osobola okukyawa abakazi bonna mu bulamu bwonna osigaza nze nzekka. Otansonyiwa nsigaza ekintu kimu kyokka. Enyinza okumanya gwe ate kati mpulira neetaagayo anampumuza ebirungi. Wabula Kyenda, omuntu watuukira okuleeta abakazi mu nnyumba abasukka ndabiri kiba kitegeeza oyo afuuse musege era kisingako omwesunyi. Life mistakes. Ate kati njagala enkulage epulani zange ezennyina. Omukazi oyo italina ebanganda ze enongo. So kati njagala tumubaleko ebyobugagga byonna. Njagala kumubalako ebyobugagga byonna mbeze mumanya gange then male muti Uza obutemu evawa nawe kati njagala nkwage nti abagagga bonna balina bakwese emabega. Kati guno igwemukisa egoka igwenina. In fact igwe tuyina. banayenze ntiddemu. Okay, kati igwe bino bindekere. Ojja kujja buzi kufumba nga buli kimu ekiwadde. Shaifa. Wanje. Oli musiibu mu bakazi oli nakkazi kale. Bulijjo mmanyi oli mukwano gwange asinga. Nga wenninnya woolinya kyendyako kyolyako. Tewali badde ggwe. Kunneesesezaako nga toli mukwano gwange. Kuŋŋamba neesonyiwa omusajja wange. Nnyabo oyagala nsuule olonde. Tomanyi gye nvudde, tomanyi bwe ntobye. Oyo Uza yali tafaanana bw'atyo nga muntu. Olw'okuba avuddemu omuntu batandise okulaba nti kati aliibwako. Uza yali nga ne w'omuteekaawo n'omusiika embwa tesobola mulyamu nnyaanya. Yali afaanana bubi. Nwanye nzijeyo omusajja wange nwana akukabirako ennaku yange gwe mukwano gwange ndowooza ogenda kunyuma. Oyagala nsuule olonde oswali. Uza simuta. Uza simuta. Kati okumanya mwagala ndina mweteefuteefu okukyusa ekyapa ky'eno ennyumba nkiteeke mu mannya ge. Beerawo. Beerawo okusomere, beerawo. Nkitegedde naye ate oli omukazi omulala gwafuula ekibuno. Yoyo ex wange gwe nali nagamba nabadde Moise nga omutima gunnumye ngera omuntu. So naye kati kenakufunye buli kimu ekyawedde. Kati ogenda kuddayo buli omukazi ogwo afumbirwa. Gwe watandise, gwe wabitandise. Ebyo bye mugenda mwesire yingira mu basajja b'abannamu. Kati otambula ogenda. Beerawo okusomere. 16. Ate gwewunyisizaamu biki? Mazima ddala buli kyempitamu nebuuza ekigamba nga mmanyi oli mukwano gwange tewali badde ggwe. Kuŋŋamba ebyo bintu nti nno nkyawebuuza. N'obulumi bwennyini bwe nnina ku mutima n'onsaasiramu ebyo. Oli mukwano gwange ki? Kinnumya nnyo okuba ng'oli mu nzikiza
tokyasobola kwawula kituufu na kikyamu. Nze buuza mu kwagaliza era nze asinga okwagala okubalaba nga buli musanyu. Era waneno bulijjo bwe mufuna misunderstandings nze nfuba okubakkakanya ne kugamba nti musonyiwa. Ne waliwo endala weetuuka n'olaba ng'ekisusse ng'omuntu watuukira okuleeta abakazi abasukka mu 2 mu nnyumba kiba kitegeeza otakyakwetaaga. Era bw'otabeera mwegendereza oba okyayinza n'okufiirwa obulamu bwo. Chef, I'm sorry. Bwe mba ninawe enkambuwaddemu nsaba kunsonyiwa naye nga kyenjagala omanye wuza mwagala. Ne bw'aba mulwadde ndi mweteefuteefu okubeera naye kubeera ffenna enkomerero tugenda kufa. Huza kasita mbeera ku lusegere nze buli kimu kijja kubeera fayina kyensinga okwetaaga. Kati oyinza okumpa obudde n'okunnyonnyola ebigamba byange? It's okay. okuddayo ngenda okuddayo naye njagala ompeyo ennaku ntini nnyo mbe nga maliza emissoni yange eno cause nagitandikako edda. Kale kuwaddeyo omwezi gumu gwokka. Linda, okimanyi nti Gayo oyo yakuba boyfriend wange emitwalo 12 ku pool. Naye nga talayuka kuzannya pool. Amuzannya ate n'omwana amulinamu n'omukisa. Kitegeeza Gayo oyo omumanyi? Wow. Simumanyi. Just musanga busanze ku pool naperekeddeko Gayo wange. Naye Gayo omulungi. Nange namusanga mu Club 91 ng'ali ne Gayo omulala naye nga tebalina bawala. Ate oyo gwali naye Oyo alayika sister we. ozi naye ebyaddala Gayo mulungi nange yankuba. Ate baawe. Kye kanaawe talina waaka. Kasita wamugumira nange ono mundekere mpona oba omu. Nkulese weeyagale. mpulira ntiddemu okusinziira ku bye wannyinnyonnyodde. Ne kyenkusaba tokyusa kyapa kiteeka mannya ga Huza. Gwe omusajja watuukira okuleeta abakazi abasukka mu 2 mu nnyumba kiba kitegeeza takyakwetaaga kubanga akyayinza n'okutta asobole okwefunza amakaago bulungi. Shefa, kale biri byonna nakugambye nti namukwata n'abakazi mu nnyumba nawadde okulimba. Kale just namusanga ayogera nabo ku masimu. Nani kati abuuza talina buzibu. Tubande kimukunzi. Naye tutya. Shefa nga nkuba masimu gawuza takwata ne bwe nkukisa essimu endala n'ategeera nti nsagazi. Tuyitemu ono mukwano gwange. Maaso ku maaso. Ariko nga muzimu mutandika nti. Bwe tofaayo senja mutuukiriza. Okakazi.
neyanziza nnyo okubeera mukwano gwange mulungi era nakasiza nekubulira mukwano okusuubiza ekintu eki tewali agenda kwawula mukwano gwange naawe era kasita oŋŋenderibwakusa n'omuzza manya we are friends forever ate era mbadde okusaba kasita omunyonyola nagezaako ogaana mukakase nti mukkiriza biri byonna byonnabisuubiza ebiki kuba mulabika mwayogedde bingi kale yaŋŋamba nti neera tannaba kutuusa ku neesiga mbu nyinza lumu mugoba wano nga mwonoonedde ebiseera obudde bwe bwonna nga mwonoonye bw'ate nefunamu omusajja omulala najjeera n'abeera wano naye byabeera kati ng'agamba ye okuneesiga nti alina kuba mu bulamu bwange nkyuse ebyobugagga byange byonna mbijje emmanya gange mbisse emmanya ge ebyobugagga nja kikola musuubizi ekiba nga kyekyetamisako kuba everything means nothing without kubanga nze mission nina wembadde njituuse anti nange omuzayi banga tunonye malize emisomo gyange kati mbadde njagala okozesa akakisaako nga nange wemaliriza ebyange olaba kino ekyange ngera kulaba nga nkimaliriza mu bwangu wona gendera okumala ekikyo nga kino ekyange ekyagwa edda neebuuza ddala kituufu onjagala era kati singa siri wano ekyenjagala njagala tubeere FMB kale naye tumala genda mu bazadde bange bamanya wa gye ndaze sikiinaako buzibu bwonna mweteefuteefu nkukuba embaga n'ebyonda ebikwetokota. Hello. Hello. Good evening. Good evening to you. Can I have your phone number? For what? Nakwegomba. Ye bannange ogeza okutunya ng'olaba ne musajja nga mbadde sigamba onaasaba kanamba naye lwaki temukyalinamu wadde ensonyi kati temukyasaba mukwana kyere ng'ensi yonna eraba kale wange tojja mukwanya omanyi mwepankapankanya wamawuza goba enkwe Fuza. Fuza, swaze empwa. Fuza sabako ku namba yo Fuza Gwenyabo sagala kumanya oba gwani oba gwani ekyenjagala oje wano efigazo ogenza okulaba nga ono gwenyina tamala Mama mukakazi.
Uza. Tompe namba yo. Ora, omulaba. Iye buli kimu kyange. Bwe bulamu bwange. Bwe musayi wange. Wama David, isoko ape akafuba. Kaka ndio. Hey! Neba nange. Amen. Nakusuubiza okumalamu obwenzi. Ani yagamba nti bakuba abasajja? Uza. Wangi. Uza. Uza. Wangi. Uza. Uza bambi. Wamahe wanje mami. Uza. Wanje mami.